Bobi Wine yeeyongedde okubeera ng'asanyusamukko bannayuganda abali e Canada munnange nga just afunamukko akadde wali n'atambulatambulakokko mu bifo eby'enjawulo munnange n'asobola okubasisinkana. Kaakati nno olunaku olwaleero munnange abazingiddemukko wali amazina mu katambi nno akabadde ka trading ku mukutu ogwa TikTok ate nga ku sayidi y'emu amazaalibwa munnange ate ga Nubian munnange ngenda kubeera nno nga mbikubuulyakoko maaso awo kw'ossa ate ne Gravity omutujju munnange wuuno mukyekinzeeko eruuyi eno kansooke nkutegeezeeko nti nno kasita obeera nga tonnaba kusubscribinga osubscribinge kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo kibeere nga kitambuya ddala muganda wange ekintu esayidi. Kaakati nno kansooke nkutegeezeeko nti no Bobi Wine munnange e Canada esayidi eyo wabulayo just ennaku mbale actually mbadde nakakola vidiyo eno nga wabulayo munnange ate ennaku mbale okubeera nga omukulu munnange ate Bobi Wine wali ku NUP diaspora munnange nga bwe kigenda ottokota e Canada esayidi eyo era nga wali nga bwe mbadde nkutegeeza nti nno Bobi Wine abadde ng'atambula munnange ebitundu n'ebitundu ddowa ku ddowa esayidi eno era nga ku mulundi guno ekifo ky'abaddemukko wali bambi abadde ng'ali mu kusanyusamukko munnange ate ku bantu be esayidi eno. Olunaku olwaleero ssebo akonnyemukko wali ddansi nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako actually mazina mubaddemu amaganda kw'ossa ate n'amazina ag'enjawulo. Omukulu munnange ate Bobi Wine bw'atyo bw'ali munnange ate e Canada eri jjukira nti nno nakusuubiza nti nno nja kuba nga nkuwa update yonna enaafaayo. Kaakati nno mukwano gwe munnange ate nfiirabulago wali Nubian lino ne Bobi Wine bavudde wala nga bw'ogezaako okulaba ekifaananyi ekyo omukulu Bobi Wine kw'ossa ate ne Nubian munnange ate bavudde wala nga bw'okiwulira muganda wange. Actually Nubian ne Bobi Wine bw'oba weegendereza nnyo ennyimba ezisinga baayimbanga bonna muganda wange bavudde wala era nga ekifaananyi ekyo munnange ate kya myaka munnange ate egiyise mabega egiwerako ddala munnange ate esayidi eyo era nga wali omukulu munnange ate Bobi Wine yataddeyoko wali munnange nga ali just mu kubajjukizaamu engeri gy'avuddemu ne munneewe munnange ate Nubian esayidi eyo era ng'ali mwagaliza oba ng'amwagaliza munnange ate amazaalibwa amalungi mwana mulungi munnange ate Nubian. Byebyo nno munnange ate ebitambudde esayidi eyo ku mukulu Bobi Wine kw'ossa ate ne Nubian esayidi eyo ku mazaalibwa ge osobola okumentinga awo n'ogamba nti no happy birthday for him bambi wali wonna nekisobola okubeera nga kitambwira ddala. Kati nno katweyongereyoko wali Gravity omutujju mukyekinzeeko olunaku olwaleero abaddeko sayidi eno nga just ali mu kutambulatambulamuko ng'omuntu munnange w'onaatambulamu ate kasita obeera nga oli selebu muganda wange anti ennyambala muganda wange ogiraba wali abadde ayambadde kye bayita okwambala just ng'ali mu tayimu ye ateekinga munnange ate tayimu esayidi eno nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako. Yoyo nno munnange ate mwana mulenzi munnange ate Gravity omutujju era nga bwe nti bwe mukyekinzeeko kakasa nti nno vidiyo ogimpiira like kw'ossa ate n'okusubscribinga actually bwe nti bwe nkoze
ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso awo ate n'ebirala katono nnyo bwe nti.